Nkwaniriza nnyo nate mukadde kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Enkuba ekyagenda mu maaso n'okutonya mu bitundu by'eggwanga ebiwerako, era bwe tutunuulirako ku mbeera y'obudde nga bwe tugisuubira mu biseera eby'okumakya, tusuubira nti nno ebitundu ebyo ebiriraanye ennyanja Nalubaale tusuubirayo oluwandaggirize, so nga ate ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira nti akasana kajja keera kwaka nga bwe kakubaakubamu. Embeera eno esuubirwa okukyuka, era olw'eggulo tusuubira ebitundu ebyo by'omu bukiikaddyo bw'eggwanga lyaffe okubeerayo n'enkuba, so nga ate ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 31 mu kitundu ekyo eky'Ekkotiro. Kampala n'emirala tusuubira ebbugumu tuuka ku degrees 28, so nga ate yo mu Kabaale tusuubira ebbugumu erya waggulu tuuka ku degrees 25. Ebyo bye tusobodde okujjira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde. N'olunaku lw'enkya tulindirire mu budde bwe bumu okutuusaako embeera y'obudde.